Mbalamusizaako bassebo ne bannyabo. Eri ono abuuza ekibuuzo agamba Nnaalongo munnange omuzimu, omuzimu gundi bubi, omuzimu gunsuza ntunula, omuzimu teguŋŋanya kwebaka ne bwe mba nsumagidde bwenti omuzimu gunnumbagana. Omuzimu ogwo gwali gwa mukadde wange naye mukadde wange oyo yagenda n'afa kale ne mba nga saamuziikako kati engeri gye yali muka kitange nalowooza nti tebinkwatako naye omuzimu gwanfuukira omuzimu. Nagezaako okwagala okugendayo nti oba mmuziikeko naye simanyi na wa gye baamuziika byonna byagaana nkole ntya? Waawo ng'olabye n'omuzimu ng'olabye n'omuzimu mwana wange bannange ensi eno erimu ebinene. Byo ebinene bingi eeh bingi nnyo oba okyatenda lulwo ng'eriyo oyo bambi kati ye teyeebakirako ddala naye munnange eky'okkola kibangawo, eky'okkola kibangawo ekisookera ddala funa ekibiriiti, ekibiriiti kikusula mitwetwe, ekibiriiti kikusula mitwetwe. Bw'oguloota bw'oti oluwawamuka bw'oti ggwe kwata ekibiriiti saza nga weetoolooza ku mutwe, saza nga weetoolooza ku mutwe obe nga omugamba nti nja kukwokya k'okomawo wano ŋŋenda kukwokya. Ekyo kye kimu ku bisinga okuba ebyangu by'osobola okukola. Onoogenda okusaza emirundi ebiri esatu nga takyadda. Singa asigala adda ojja kufuna ekisosonkole ky'essasi. Ebyo ebisosonkole gyebiri, gyebiri eyo e Luweero awaalinga entalo abalimi baba balima ne babisanga. Funa ekisosonkole ky'essasi osobola okukikolamu necklace n'ogyambala oba ng'okisuza mitwetwe. Era nga bw'oba ogenda okwebaka okikwata bw'oti n'olaamiriza n'omugamba ggwe k'okoma wano nja kukukuba essasi. Ng'okyetoolooza ku mutwe ng'oteeka emitwetwe. Bikola nno. Kale eri ggwe yenna alumbibwa emizimuzimu egyo totegeera ate nga gikulumbisa ffujjo, eeh yokya oba si kyo kuba essasi. Ya bwe kityo bwe kikola. Otherwise ebyo bye bitandikirwako ebyangungu by'osobola okukola okugwegobako. Singa ogwegobako nga tegugenda kiba kitegeeza nti gwa nsonga era bwe guba gwa nsonga kiba kitegeeza nti gukolera ensonga yaagwo munnange. Eriyo abantu okugeza baakulekawo ng'omukuza okukuza abaana bano n'obba ebintu byabwe. Eeh abantu bwe batyo batera okulumbibwa emizimu ng'egyo nga gibavunaana okuba nga babba ebintu by'abagenzi. Kati ggwe bwe babba ebintu by'abagenzi aah ekibiriiti n'ekisosonkole tolowooza nti binaakukolako mukwano. Sala amagezi oliwe oliwe ekyo ekikubanjibwa otherwise gyo emizimu gitta ebyaddala ate omuzimu nga guli ku nsonga muganda wange kujjako ng'omaze oku addressinga ensonga eyo guba tegujja kukuvaako yensonga lwaki tusigala tuwa abantu baffe ekitiibwa naddala maama wo ne kitaawo kubanga ye obuntuntu ng'obwo tebumugoba aba connected ku ggwe kuva mu DNA kuva mu musaayi gwo n'omubiri gwennyini gukukomandinga okuba ng'omuwuliriza nga k'obe ng'oyagala k'obe nga toyagala kale nno n'omusomo gwaffe ogwo kansuubire nti gyo emizimu tumaze ogikwasaganya era tegigenda kuddamu kututeganya kale mwekuumire ku mukutu gwaffe guno Nalubaale the Divine mwongere okubeera abaana abayizi abalungi ate bambi ne bye muyiga mubiteeke mu nkola ate ne ky'oba ofunye ng'omaze okukikola nakyo kitunnyonnyole tugambe bannange nze nasaza tegwa dda yeah that's how it works kale nno tweyanziza nnyo tweyanzeege tubasabira omutonzi ayongere okubaggulira okumanya n'okutegeera ayongere ekitangaala mu mitambulo gyammwe, awe omukisa emirimu gy'emikono gyammwe, mulye ku muganyulo gw'entuuyo zammwe musobole okuba nga mu nsi muno nammwe mulina kye mulaga kubanga mu mazima bo bajjajja baliwo okutukolerera ffe bazzukulu baabwe. Ffe tuliwo kati, ffe tuliwo kati, kale oteekeddwa okuba nga ggwe obawa amaanyi kubanga basibuka ku ggwe okukola kyonna kye balina okukola. Naye ate ggwe bw'oggwaamu amaanyi olwo bo bakole nga bava ku ki? Kale munnange nno tulina eŋŋombo egamba nti bw'obeera mu lutabaalo tokaaba. Omutabaazi takaaba. Eyo distraction ekujja ku mulamwa. Aa, tokaaba. Wazira nywera. Olutabaalo bwe luba luwedde, olisalawo oba oteekeddwa okukaaba oba toteekeddwa kukaaba. Naye kakati gwe weetisse omugugu gw'okaaba. Eno oyagala osangule amaziga, eno olina okukwata omugugu. Eno oyagala onyize, olina okukwata omugugu. Kati ogenda kulondako kimu ky'okola. Either ogonderere ensi ekuwangulire awo mu kazigo ko oba weerwaneko. Okukaaba, okudaaga, okuvuma, okuyomba tebigenda kukyusa mu mbeera. Ekigenda okukyusa mu mbeera, ddira obusungu obwo obufuule amaanyi gakuyambeko okukola ekyo ekigenda okukuggya mu mbeera embi. Okay? Eeh, kyenoonyeemu, situka n'obusungu, genda oggulewo, siimuula, longoosa, yita bakasitoma bayitise busungu, bagenda kujja nabo n'obusungu bagule ebyo byonna by'otundatunda awo anti oli munyiivu. Okay? Naye ate bo tobalaga busungu. Aha, obusungu bwekuumire tusobole okukola tubeewo. Akuume atakuumira mpeera, weewaawo. Tuyisa mu musana obulungi. Tusaba obulamu n'obuwangaazi. Tusaba ekyokulya, ekyokunywa n'ekyokwambala n'okututaasaako abalabe. Ayi bajjajjaffe, tusaba amagezi ag'okumanya n'okutegeera. Kuddamu okulaba awamu n'okuwulira. Etusaba okutukulembeza ekitangaala, omukisa awamu n'emirembe. Tube n'amaanyi, obuvumu, obumalirivu, obugumiikiriza awali ebinyiga. Bwe tutyo tulwane bwezizingire okutuukiriza ekyo ekyatuteesa mu nsi eno. Ayi Katonda waffe, tusaba okwegayirira kwaffe kuno kutuuke eri bajjajjaffe batuwe obweza n'emirembe weewaawo. Okiregisitaringa wa?